ampuliriza ekikulu mu nsi si sente si bugagga bugagga tebuyina muwendo bwe butabaamu busiraamu wallahi temuli makulu kino kyeyogerera abaali abagagga allah beyajjulula bakyayinayadde ekinusu balina wakataka konna nga kake tebakyamuteerako yadde ekyemisana mu makaage mu gali amakaage wallahi bangi allah ne bwamukomyawo leero abaana be tebayinza mwayo yadde bulooka bweti emmali yo yennyini bagirowoozaako ng'oli mu ddiri oli bubi oli ku ndiri ne balowooza ku by'obugagga by'olina nvubuka omu nakati bamuyita kikutta obudde naye nga teryali linnya lye kuva mu buto kikutta obudde linnya yalifuna kitaawe mulwadde yalwala n'amala ebbanga ng'ali ku ndiri wallahi yatambulanga mu mikwano gye nga bw'abeera awali omulwadde awuli alaga obulumi n'okufaayo ennyo eri omulwadde nga bwadda mu banne aga nti bw'oba olina emitwalo etaano gimpe ekikutta obudde sawa nna kibuta Allahu akbar ng'ekikutta obudde bwali bulamu bwa kitaawe era wallahi bonna yabasasula ng'ekikutta obudde kibutadde kitaawe lwe yafa yasasula buli amubanja olabanga ku mutima yali musanyufu olw'obwavu bwali bumulumidde ebbanga nga te kitaawe mugagga mpuliriza ekikulu mu nsi si bugagga ekikulu mu nsi muntu kukkiriza allah tabaraka wataala kyeweetaaga muntu kuba munnaddiini swala ttaano zisalanga mu jamaa kyakubiri topa kukanga ng'osaala bangi supiri kwe tusomera ebigambo by'omuswala si ya buvunaanyizibwa ebigambo byogera empolampola ng'okutamye ku mavivi suratul fatiha gisome empolampola ng'ali ku swala eyo yo wallahi eswala eyo yiyo okusinga edduuka lyo eswala eyo yiyo okusinga ekizimbe mwosula eswala eyo yiyo okusinga ekidduka kyonna eswala eyo yiyo okusinga sente z'olina mu nsawo sente ezo allah waakujjululira bennyini abasooka bwe kabaka benje bwe bazitwalira ekikulu mu nsi si bugagga ekikulu muntu kunyweza ddiini ye ampuliriza tubere bannaddiini abanyikidde werekereze ng'olwokuna olusiibe werekereze ng'osiibe nga mmande Qur'ani wenna talina puroguramu egisoma baimaamu weebali imaamu wa Hussein mukwano gwange waali mulungi mu Qur'ani tayinza kusasula yadde ekyebitaano Allahu akbar kyannaku nnyo kubanga bwe gutuuka kuyiiya ssente abantu olwo bagijjuza ng'abantu bajja n'ebitabo byabwe ngewa imamu terya mukunkona tuzukuke ekikulu mu dduniya si bugagga baali bavubuka banyirivu wallahi olwaleero nga tebaliiwo ng'olwaleero okumunoonya bw'omulemerako ennyo bakulaga katumu kattaka kati yooyo bangi bwe tudda mu byalo gye tuziika osonga ku kitaawo nga tosonga ku muntu gyoye haji katende kitaffe maama yitu bamuziika kyengulu wali ono emukulu waffe baba ono yali anjagala ntuumu za ttaka wallahi leero lwennyini tuyinza okuba nga tugenda kusula wammwe musiraamu wali ofiisi zaayakadde okusika ekifaananyi kya kabbuliyo wali ofiisi zaayakadde n'osika akawungeezi nga mayitiyo etuuka waka nga bwe muzze nga mutuusa mayiti za bafamire yammwe wali weetaddeko mu kifaananyi nga gwe wafudde wali osisemu ekifaananyi nga imaamu atubikira haaji gwe Allahu akbar walillahi alhamdu embeera eno yeetaaga ogisembeze kumpi bimuku allah kwayisiza omuntu omutikkula obuvuna ebizibu by'edduniya ku dduniya tewali kizibu kyenkana kufa fate twakiteeka wala nnyo nogyeyo obuzibuzibu obutonotonaako obwava akafiizaako obupangisa ate byo nobikuliriza nnyo era n'obirwanyisa nnyo newerabira nti wallahi emyaka osigazza mitono nnyo ku dduniya nkulamira obuteraliikirira nsonga yonna ku dduniya olina eyakutonda omwana yenna mu myaka gy'emito alina kye yeeraliikirira mu nsi mwana wa bisiri babakasukira ebintu ebweru nga landiroodi abagobye ye tabimanyi era ye asigala mu muzannyo gwe kuba taata waali ampuliriza leka kubaako kye weeraliikirira mu nsi allah waali tabaraka wataala rizqi yo yonna nteeketeeke mu suratul kamaru aya yana mu mwenda allah gati inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin buli kye twatonda kyonna twakitonda tukitegekedde byonna tomanyi myaka gyosigaza ku nsi kati otegekera myaka emeka egyo ntegeka bukadde bwange ani yaga nti oli butuusa ntegekera abaana bange gw'oli mu byakitaawo allah mwenkanya wallahi akimanyi nti ku dduniya osigazaako emyaka mukaaga n'obukadde munaana kati olinawo obukadde munaana n'emyaka mukaaga kati allah akwako mpolampola n'akuwayo ebiri leero ku sente zo ziri nkya n'akuwayo esatu lwa n'akuwayo akenda
bwezigwawo nga wakutwala. Please program yonna Allah yagiina. Hadithi eno yankutteko nnyo. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti inna rizqa, rizqi y'omuntu la yatulubu labda, enoonya nnyiniyo. Kama yatulubuhu ajaluhu, nga ne ajaliwe munoonya. Ebikunoonya biri bibiri. Gwe wenna abadde amanyi nti gw'onoonya rizqi wekka, rizqi naye kunoonya. Inna rizqa, rizqi y'omuntu la yatulubu labda, enoonya nnyiniyo. Kama yatulubuhu ajaluhu, ngokufa kubukumunonya. Bolibo lifira kuruwe mitiyana, era wallahi lulibaru wa mande. Gweke njini mbumu hafiribwe mitiyana, kumbe togenda kukomba u. Nga Allah yateke kajeza, era togenda kusuka u. Bolibaru wa masaka, wallahi Allah java ntuwe mbale, nga yamuteke kufira kuruwe masaka. Inna rizqa, rizqi y'omuntu la yatulubu labda, enoonya nnyiniyo. Kama yatulubuhu ajaluhu, nga ajaliye bwe munoonya. Waliwo obwetaavu okweraliikirira ensonga yonna. Musiraamu, kakkanya omutima gwo. Programu yonna Allah yagiina. Ekikulu mu dduniya si bugagga, ekikulu mu nsi wallahi ddiini, naddala enzikiriza.